Tuli ku Uganda Lifestyle katusubiye muli bulungi nnyo mujebaleko obulambo gamba ki mujebale je mukwasaganya Rose Constructions kuzira 788894 7195 ekola ku byakuzimba. Make sure anoonyako no babookinga ne bakuteekerateekera w'onoobeera. Yes. Kampitire ku nsonga za mask. Twasembye okukola story ya mask wano. Lockdown ng'omusajja agamba agitadde ekendedde wabula ng'obuzibu obuliwo bwali bumu bwokka. Obuzibu wa lockdown President Museveni ng'agenza okukendeza ku bintu ebimu omwali okukkiriza emmotoka eza buyonjo era ffe tubadde nga tuzivuga tubadde batambula of course omwali okukendezaako ku bantu okukkiriza amaduuka agamu gakole n'ebirala. Ebisigadde omuli emmotoka z'olukale nga taxi, bus n'ebirala President Museveni yalagira nti byakugulawo ng'ennaku z'omwezi nnya. That is I think next week. Naye n'agamba nti ebirala nabyo byali bikyaga byali akeedi n'ebirala byakyabisibye lwa nsonga yali akyayagala eggwanga lisooke limala okufuna masks ez'obwerere gavumenti ze yali eteekateeka ze tugenda okutambulirako. Munnange tetukkiriziganya ate mune kabwejumbire kasita agamba mwe bani okugaana. President Museveni watu yatugamba nti munaku 14 eggwanga lijja kwayita nsonga okufuna masks zaalyo. Abaakamala byogera ne wayitawo ennaku 2 bapalamentarianzi ne bavaawo ne batabuka ne bamubalira ekibalo ne bamugamba okusinziira ku makampuni ge bawadde contract ey'okukola mask zino tubaliridde nga kampani zino zisobola okukola mask wakati w'emitwalo 8 n'akakadde kamu buli mwezi I mean buli lunaku. Era ne batugamba nti mask sibwaki balamu nga bapalamenti nga tugenda kuba tuna mask obukadde 11 after 14 days. Abo ni waloza nti byabulimba. Nitubeera mu kusikanga n'omuguwawo. Wetukido na kulwa leero nga parliament yennyine ebintu byangu. Beba kwa somuli mukola maski. Bavuddeyo ne government yako ne batukakasanga bwe basabayo weeks endala 2 okusobola okukola maski sizo. Kitegeeza ki maski zaino okufulumira munna ku 14 government egambe tugenda kuzifuna oluvannyuma lw'omwezi. Mu mwezi nga mulamba mutujja okusobola okufuna masiki sezo. Kitegeeza ki tulina okulina president w'eggwanga President Museveni ajje atulungamye masiki sezo nga tezinnafuluma tetuukole. Masiki za tezinnabakujja taxi tezidde ku kkubo. Kyekibuuzo bannayuganda kye basigadde nga banyiikavu nnyo nnyo era nga bandiyagadde President Museveni addemu akirambike kubanga wiiki ejja tusuubira abaana b'amasomero bajja kuba bateekerateekera ddi lwe badda ku ssomero universities ssaako n'entambula ey'olukale gye yagamba nti tugenda kuba tugirinnya abantu 77 we ba taxi tuve ku muwendo gwe 14. Era ne bagamba buli agenda okutambulanga mu kkubo alina okuba ne mask. Era wiiki eno yonna tubaddenga ku mudiddo gwa mask nga bwe batalina mask ne bakukwatirako mmotoka bakugalira bugalizi oba ne bakusanga mu kkubo nga bakutabukira. Era bwe gavumenti yakkiriza abantu abasobola okugula mask ezaabwe bazeegulire era bambi ne bagezaako ne bazigula. Naye bwe twogerera ekyatwongezaamu wiiki endala 2 mu lockdown curfew n'ebirala zaali bbula lya mask era president yatugamba olw'okuba tewali mask mugira mubeera mu ki mu nyumba teri kuteesa mboozi ndala. Kati wiiki 2 zibadde zikunukiriza ziggwako ne batugamba nti ate mask zijulidde zeetaaga omwezi mulamba Uganda zaabu. Nze wasu Emmanuel mwebulinnyo kubanga mutugoberera.